nkwanirizaako nnyo mu mbozi omukenkufu era nga nkugamba ntya tututandise enteekateeka ya The Great Sundowner ey'omulundi ogw'omwenda myaka mwenda nga tutambula tusomesa Bannayuganda era obukadde n'obukadde bwa Bannayuganda buzze ne buyiga ne butandika okukola emirimu olinda ki naawe okwegatta ku mugendo guno naawe okyuse embeera era nga bwe twalaba omwaka oguweddemu The Great Sundowner ey'omunaana n'ey'omwenda kati etuuse era nga mu mbeera eyo tutunuulira kulima kugattako omutindo kutandikawo makolero ate n'okwekulaakulanya era nga omwaka guno Sundowner egenda kubaayo ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu okutuuka nga 3 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu ejja kuba full week blast tujja tutandika Sunday nga 24 okutuuka nga 3 lujja kuba lwa mukaaga era tuyige ebintu bingi nnyo ebinaabaayo omwaka guno era nkugamba nti agenda ku Prof Bio Research ofaanane nga bano be tugenda okulaba abajja mu Sundowner genda okufuna ticket obukinga ekifo olunaku mulindwa lukusange nga weeteeseteese era mu mbeera eyo katulabe embeera y'okulima obutiko n'engeri gye tusobola okufunamu ssente n'abalimye obutiko buno obwagano damalusidamu engeri gye bafunyemu katulabe ekibeera mu Sundowner. So tugenda tandika negano dama lusidamu, that is the mushroom. Okay? Sebo. Yeah. A wonder mushroom. A wonder mushroom. Erinye dala bamuita okutukwa bakadde. Ya. Okutukwa bakadde. Abalala bamuita Reishi. The other name is Reishi. Abalala bamuita King of Mushrooms. King of Mushrooms. Ganodama Lusidam, King of Mushrooms. Ye kabaka wachi, wobutiko, olusi, netumuita, another name, netumuita, Lingchi. The Chinese call it Lingchi. Lingchi. Okay. Yeah. Yes, wabwari wanga nyo Master Chi. Eh. Ya zanyanga tai chi. Ya tandikao tai chi. Okay. Requirements. Bichibye wetago kulima chi. Echitike chum. Echisokera dala. Wetaga. Ensigo. You need Ganodama mushroom seeds. Number two, wetaga dryer. You need a dryer. You need a stand where you grow it from. Wogendo kulimira. Wetaga stand. Wetaga ukuta bwembao. Sawdust. Wetaga bicarbonate of soda. Soda bicarb. Wetaga drum. Monofumbida. You need a drum where you're going to prepare the sawdust from. Wetaga sprayer. Yes, you will. Wetaga waterethene, which is a fertilizer we make at Prof Bio Research. Okay. Then you need a transparent cavera. A transparent polythene. Polythene sheet. Yes, it will. Twetaga ne black polythene sheet.
So ganodama mushroom seeds wezuti wezifanana zezine sigo esio wezuti wezifanana. That's how the ganodama mushroom seeds look like. Okay. Then the dryer. Yes, sir. The dryer is outside there. Eri baluke tetsoa aji ingiza. Eh. Ne ye eri awa. Awerwa. Awa awerwa o. Sebo. Ye dryer. It's called a solar dryer. The yamuje mukose se kayunga. Eh. We also have a biomass dryer. Tukazanya na nasi. Biomass, you know, it has a solar panel. Okay. This is how. Biomass, because the sun and nature to Jacoba to Jiraba, Nayo, where you know, yeah, the black one. So, because it's ready, we know a stand, you know, this is this growing stand where you put them if you want to grow them. We use shelves to grow them. Because it's a stand, wait. Tuetaga sawdust. Sawdust. Obukuta bw'embaawo. Abasazi b'emiti ne ba carpenter baba nawo. So this is the sawdust. Tuetaga bicarbonate of soda. Soda bicarb. Yes. Omugaso gwe ajjamu obutwa obubeera mu bukuta bwaki? Bw'embaawo. Kubanga obutwa obwo busobola okulemesa gundi okula. Obutiko obukulu obuki? Obulungi. Obulungi. Twetaaga drum. Yeno drum. Ezebu. Bwetyo bwekola ki? Bwefaanana. Bwefaanana. Okay. Twetaaga sprayer. This is for watering our mushrooms as they are growing. This is the sprayer. You put water in it and then you spray. Okay. Twetaga water hyacinth. Eno chijimusa tuchikola mu kiddo ky'amazzi. Ekyo. Yep. Bichankore. Yes. That is the water hyacinth. Mm. Twetaga akavera akanabika kuno. Eh. Kababwe katileta kana ka black. Bye tagisibwa. Mukukola chi? Mukola obo mukulima obutiko buno. Eh. Procedures. Kunganya kilo chikumi z'obukuta bwaki? Bwembao. Kilo chikumi z'obukuta bwembao. Mukilo chikumi z'obukuta bwembao oteka mukiremu. Yeah, biocarbonate of what? Nti kilo chikumi ezo obukuta bw'embaawo oteekamu kiremu kana kantu kaba ka grams meka. Abaka kweza okaba mu grams nga meka. Chikumi. Segezo ba wetaga kumi okweza achi kilo. Kato o mixing mu obukuta bw'embaawo nagambye omugaso ki? Kuta. Emiteji mujirimu obuchi? Obutwa. Yes. Sokati. Parking. Okuparkinga. Eh. You put on gloves. Uyambala gloves. Yes. Neno obile kane visoka nevi wola muko. Tulifena. Yes. Bino kolachi. Kukula. Kubanga bo parking nga byo chabigenda kocha akavela. Obireka munge sawa meka. Biri nga ubije kuchoto tobireka kuchi? Kuchoto. Katu parking tulabe. All right. Osoka kusanitizinga akavela. Kavera. Kuba akavela tugenda kafumba. We cannot steam the kavera to just melt. Naye ko tufuwa muchi sanitizer. Kati mwena sanitizer mwazi tegera. Muma ino mugaso gwachi? Gwazo. Eee. Yesewo. Kati tu parkinga kilo bili bili. Yesewo. We park 2 kilogram. Kilos per bag. Okay? Yep.
Kati bobanga wafumbye kilo chikumi. Bags bugena vamu meka, bumeka. Eh? Yes, you're going to get 50 packs. Bags. Because you steamed 100 kilos of sawdust and you're packing to 2 kilos, which makes it 50. Yes, then our mushroom garden. Yeah. Eno pake mwe simba garden meka? Biri. Chitegeza wetaga meko kusimba ebiri mira atano. Wanji? You need 20? 25. Because if each pack packs 2, if you have 50 gardens, that is 25 mushroom seeds. So what I want to tell you, nti, bwemba temuni insigo, bunobabu itabukutabwa, if there is no seed here, this is called sawdust. Nebu otee kamwe insigo, ebe fusechi, nimirebe fuse, gadeni. Obaba labachi itachiswa. Okay. So when you're done, you transfer to the dark room. Gena mochi. Rachi. Mushroom zagara nyochi. Darkness. And where is our dark room? This stand is the growing place for the mushrooms. Okay. So kwa tango obuteka wa? Kutweza foku. You put, now this is the purpose of the stand. Gwe guno mugaso gwachi? Western. Eh. Obyeba saachi? So you lie the gardens flat. Okay. This stand accommodates 100 gardens. It was 100 gardens. Okay. 50? 50. Right. So no take achi? Oko. Then how do you create the darkness? Obikaka kavera kabulaka. Kano. Okafuna no wikako kustandi yona. Gakanene bulungi. Buja kuchiba chibu yamba, okurio bukuta bulibu na, ububika, nebufana nanga wano. Nechiba anga chiona cheru. Gano dama olinga nchi? Ena mweru. Mweru. Wealth is health. Obulamu bwebugaga katumule mukatono. Tulabe mchitundu echo kubidi. Abantu ingeri jeba igamu ebintu bino. Ebyo kugata kwa mtindo na daro kulima echituko chino echa sente kutukumu obachi itegana. Dama lusidam echigagawa zizaba China. Bela konyo tukumao mchitundu echo kubidi.